Mbeera myaka 24 katumaze kufuna obwetwaze. 62 katumaze kufuna obwetwaze. Ekibuleese kireese embeera eyo lwakuba kuva 66 eddembe obuyinza n'okusobola okwekulaakulanya byaddamu ne biwambibwa. Twaddayo mu buwambe. Kye tulina okukola kyekyo bajjajjaffe abaatununula kuva ku bazungu kye baakola kununula Uganda kugijja mu mikono gy'Abangereza. Kye tulina kuddamu kukola, tulina kuginunula kuva mu mikono gy'Abangereza abaddugavu abaatuddamu ne batuwamba. Era gwe mulimu gwe twolekedde ng'eggwanga, kununula ensi, kununula eddembe lyaffe, obuyinza n'obusobozi obw'okwekulaakulanya. Okununula okwo tekujja kuva mu kusaba, tusaba gavumenti etuyambe, tekujja kuva mu kuloota buloosi Uganda nga bwe yandibadde, tekujja kuva mu kugenda nti bategese abaakuwamba bategese akalulu oteekemu akapapula ke banaakukwasa nti bakuddize obuyinza obwo. Tekijja kubaawo. Tulina okwekolamu omulimu ogwawamu ffenna tulwane nga ba IK Musaazi bwe baalwana tusobole kununula Uganda. Abaagala tusigale mu buwambe n'olwaleero bakyatambuza enjogera egamba nti tekisoboka, bano balina emmundu tunaabawangula tutya, nga beerabidde nti abazungu nabo emmundu ze baakozesa okuwamba Uganda. Abazungu nga bazeekolera, ono ng'akozesa ebimundu ebikadde byagula mu bazungu. Era baayike Musaazi bwe baba nga basobola okuwangula emmundu ez'omuzungu empya, tulemererwa tutya nga tulina n'obusobozi bajjajjaffe bwe bataayina obw'empuliziganya ey'omulembe leero, ne tulemererwa okwenunula. N'olw'ensonga eyo nga tuyozaayoza abaasobola okununula ensi 62 tufungize ng'eggwanga myaka 62 giigino kiraga nti tuli banafu nnyo okusinga bajjajjaffe, kubanga mu myaka 62 baasobola kukola ki? Kuwangula Bazungu. Ffe 62 giweze nga tulemeddwa okuwangula Bazungu baddugavu. So gwe mulimu gwe twolekedde, era ffe abatudde wano nga FDC era eyeetegeka okufuuka ekibiina ekya PFF era ekyataddewo eŋŋombo nti tulwanirira freedom for all, ate ne bonna okufuna freedom. Freedom for all for freedom. All for freedom. Kyetulwanirira, kyekitutuuzizza wano, era kyetuwera nti tugenda kukola kagwake keetonye, tujja kuddamu tununule eggwanga lyaffe. Mwebale nnyo.